Ekiseera kya cake kyatuuse. Cakes zenzia nkulagako mikolo n'embaga oziraba. Neno gyetegereze. Kakala kaka gold kakufaananidde katya. Cake yaabwe nnungi nnyo. Ababiri bano baagisaze. Ne batuuka okugenda okweriisa. Wali onzannye kokoonyo ng'omuntu akuwata kuwa. Owulira otya? Mu babiri bano gwabadde mukwano. Yeah.
ekijiro kyabwe ekisooka n'ateera oluvannyuma bazzeeyo ne bakyusa olwo Harriet n'ayambala dress eyambuzabuzizza okunnyonnyola oba ono gold oba gold alimulu black oba kala tugiyite chameleon nze nange simanyi naye kala nungi Harriet olina figa weebaze Mukama nti mu bingi byagaba yakuwa figa yakuwa olususu bambi kubanga buli kyoyambala kikunyumira. Mikwano, Harriet, tubaagala nnyo bambi. Tubaagaliza birungi byereere mu bufumbo bwe mwatandika era ffe wano bwe tutandise olunaku olwaleero. Omukama abaweremu enneema ye. Ebatambuze, ebalabise ebirungi n'essanyu lingi. Abagole bange mbagaliza birungi byereere abakyala muli balungi nnyo bambi munyumye nnyo obulungi obwo tubukuume emyaka newe naginagenda etaano mukaaga musigale nga muli balungi nnyo olunaku olwaleero njagala twogere ku ngeri omwami agamba atya omukyala nti mukwano will you marry me oyina kyoyize owwo wamugamba otya mwali ruddawa omanyi nti nno osobola okuddamu no refreshing a love eyo ng'oddamu okamugamba akagamba ako gwe gwona ogamba ogenda kamugamba otya onookolawo ekyenjawulo kyenkulekedde ku Sunday eno nneebaza nsasanyu rabina mweruka nkusibulyano ne nkugamba nti Sunday jya lindirira emikolo emirala Mukama Katonda akunkuumire sula bulungi era weeraba.